Muzeyi jemba, umanyi Uganda. Uganda ina abantu abalungi. Kyovola banze nduzikiriza anti mu Uganda yense tasobola kubaamu obutujju successfully ne bubeeramu ne bubanda. Because Ugandans we are good people. Mu Uganda tuwaagaliza. Mu Uganda gy'osanga omuntu akeera ku mutendo kyogerako dda wano alina TV empya gyeyateerako okulaba naye lwakuba yeyagala kujuwa budde kulaba ekiki kyebanaakola. Kisooka bannayuganda bagaba obudde, bannayuganda bagaba omukisa. We've seen people abaali bagudde. Bannayuganda babaddamu ne bamuwa omukisa. Kati problemu y'abannayuganda ate era ffe ffennyini tetumanyi nti bannayuganda bwe bagaba omukisa ate basobola okumma omukisa. Bazira. Bannayuganda bakusobola okukuzira. Ne bw'okola otya n'okola comeback eyenkana eggulu n'ensi. Ekyokubiri era bannayuganda kye mutamanyi nti bannayuganda basobola okuwa omukisa naye ate tubategeerera. Mukye mutamanyi. Bannayuganda tebabategeera. Omunayuganda ye mutu akwagala nga bw'oli. Nga toyina ky'okoze, nga toyina ky'otaddemu, ne bannayuganda ne bakwagala. Kati weefuula George. Ate tayibu ne tukuba bannayuganda ne bakugoba n'oyagala obeefuulirako abagezi. Ne bakwongera ne bakuzira. Kyekiri ku Uganda. Waliwo omuyimbi wange omulungi ennyo gwe banzirira bambi. Kale. Ate mu gundi zonna kebe bizinesi. Ate bannayuganda babakyayagala omuntu. Muganda wange ne w'omukuba. Kyokka bannayuganda we bakugoba. Bakusenza kati. Ojja kutya. Nasiriŋŋanyi. Ogambe nti yenze yalinga bwe nti. Kakati bannayuganda muzeeyi jjemba baamutadde. Baamukkiriza baamutaddeko bulesingi zaabwe. Agende kimwakire. Baamuwadde omukisa agende mu nsi. Kayi waddembe okugikozesa nga. Mbadde tuna mu series of events ezibadde zigenda mu bulamu bw'omusajja ono. Bingi bibaddewo. Yatandikira ku mubaka wa Kitulu Tebandeke yasookera ddala Muzeeyi jjemba ali yesaanika nnyo naye aliyo ne kati akyesaanika ne kati akyesaanika Muzeeyi Tebandeke omubaka n'agenda n'abaako kyamuwa waliwo omutuuze omulala yagenda n'amuwa kampani yagenda n'emuwa sula ne mamwaneka TV era kati waliwo TV alaba ku TV saazi ne twogerera Kisitu Electronics mukwano gwange bwe twava awaawo n'alabako abalala abamuwa essimu n'abyeko ono omuyimbi naye yagenze era n'amukozesa era n'endo zamuwaddeyo akasente so era bibadde bigenda byapeninga mu bulamu bwe ate abingi bikyalimu kati omanyi ensi eno yakyuka munaye omanyi nti omukulu oyo yalina omukyala about bagambe 6 or 7 years ago yalina omukyala emyaka nga 7 oba 6 emabega neiba we n'amumubbako kyoga gino emyaka gyona gyona Muzeeyi jjemba alina omukyala omulala n'omukyala gwelina bamumubbako n'asala n'avaawo n'asala Muzeeyi jjemba yakali yala nnyo ala ne Muzeeyi jjemba nakkiriza nti ye ndi bisaati genda ddiye era okumbozi gye bannyumiriza era amuyitako omukyala we n'amukwya ne kajja Muzeeyi jjemba akulamusizza amuyinamu abaana 3 bambi naye akava ekayunga wano kati abakyala Muzeeyi jjemba atundanga keke ekisita kubanga ndeka mwoyo zaawo nawenzirira tukuza abaana nade mwanya bakazi mwekazi okera kumakyanga ali ku mulyango ye nonyumaka gange nakugamba sio kati gwa abaana ba 3 bado yagala mbakole ki sibabu maka gange gyali mitisa gyange nange nzira sibeereyo muyala ngomuntu oyina ekivirwa abuuga mu nyumba tewali kintu kitabula basajja bakazi nga kubanga otobye n'omusajja nga munaku muzibu nga n'obwavuumuunyako alibeerali kukubonga tanomanya nti bba wange wuuyajja n'omugumira ebbanga lyonna n'otukateemu n'okkiriza nti tusi waakugaggawala kankoleki kamuleke oba waakamuleka bwoti emba nekuyitako ng'evuga emmotoka nga watwala ebisiraani bi ng'atwala ebisiraani byo mwana w'abandi enzigi ne zeggula katonda wange kiki ye nanto bino omusajja nga tukoze buli kimu kiga nakafuluma kifunye sente ate amanyi ebintu ebyo kumayanga bibi bwe bikyuka nga tansaga omusajja yafuna sente n'alekawo omukazi naye nga walayi yamala kufulumya bwati ebisiraani kigambo bisiraani kinene nkatonda ayina engeri gyeyeranga bw'oba onyuma katonda ayina engeri gyeyanziguliramu enzigi omukazi oyo ng'agenze kati tukole kitulindelindemu ekyamazima olaba nga omusajja tava mu kifo muviira oyinza oba gwamusibye
Obana yeye akusibye. Obanga buli omwa sibye. Buli omunga sibye munne. Katulaba tukizura dinga buli omwa agenze. Wati wali buli omwa agenda, buli omuna ateli. Yes. Musajja nafuna kutamu mukazi nafuna kubina. So, mse jemba mbiana. So, kwa mse jemba kubiana bie kayunga, ebyo tulina olwa lero. Nanga tenga wendi mukadde era ngenda na bikadde. Ngenda na bikadde. Ndababye ngaba. Kale wasabato. Nuno nakamuleta. Nchala ku. Bana zaire kisejo. Atali kuchala namba meka. Nimukole ya kyala. Alaba munonga baloka agane yasemereko wendi. Eh na ye eh. Guma bi banu bagenda nawe. Ando yasembe dalala nacho. Yasemba nacho. Singa. Singa toli wa utasa. Iti sabana abo. Eh kamunaye. Akatele abakazi ne sento siyo muwana mga snaga matochi danga no. Eh? Wado kozechi? Mabensa vochi demu. Chongere mu. Newa neo mzee atate tagira. Neda ono miaka kaga mwenda, mzee miaka kaga mwenda. Kati ata uo singeada doku vo mkambwe. Eh chichi? Kati ya oyo kunkaga mwenda mwenda au. Mpaku ya biamu nyoma. Kati oyu, juze ijemba hafi na kuatako. Ai! Takunyesa maza, akunyesa juisi. Aluteza kati jeko mkade jeko mwala. Ai! Kati oyu mtima goyo mula muu. Oluga doma niti ni wesimanyo ulo yoro kade doma nyi ensonda. Radde kakati mchala uya maza uwe yara biebino. Na alavula. Abezungira kuba ala ya budeti kumzee jemba ja kutto omuntu ya bakazi bana kumzee jemba erizumuli bakubifuna nabade.